Ku Lwokuna lwa Ssabbiiti ewedde ateekerateekera Minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine yategeeza ng'ekirwadde ki Ebola Sudan bwe kyali kibaluseewo mu ggwanga ne kitta n'omuntu omu ng'ono yali musawo mu ddwaliro e Mulago. Okuva olwo Minisitule ze yeekebejja abantu ab'enjawulo abaakolaganako n'omugenzi era mu kwogerako ne bannamawulire olunaku olwaleero omwogezi wa Minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Ainebyona ategeezezza nti abantu abalala babiri be bakasangibwa n'ekirwadde kino. Mu bivudde mu kwekebejja samples twaje kwabo abalina Oluganda oba Oluganda ko yafa ekirwadde kya Ebola tuzudde ababiri abapya nga balina akawuka kano ka Ebola. Waliwo n'abakyagenda mu maaso n'okwekebejjebwa. Bwe twogerera tumaze okulaba nti abantu abawera 234 tubasobodde okubagoberera ne tuba listinga nga contact case gye yasooka gye twarangirira ewiiki eweddeko. So bonna bano tuli mu kubagoberera ate abazuuliddwa bo bali mu kufuna obujjanjabi ku isolation gye emanyikibwa nga Ebola Treatment Unit. Kyokka Ainebyona agamba embeera tennaba kusajjuka era nga wano wasinzidde n'alabula bonna abasansanya amawulire ag'obulimba okukikomya mu bwangu ddala. Waliwo abagufudde omuze okugenda ku mikutu gya social media n'emikutu gya tekinologiya emirala nga zi website okusasamaza abantu ne babawa amawulire ag'obulimba nga bagamba nti ekirwadde kyeyongedde nti wagenda beerayo lockdown. Nedda, Minisitule y'ebyobulamu yerina obuvunaanyizibwa okubawa amawulire agakwatagana ku kirwadde kino. Ab'amasomero nabo basabiddwa okubeera obulindaala okulaba nti ekirwadde kino tekisensera masomero agaguddewo olunaku olwaleero. Tukolagana ne Minisitule y'ebyenjigiriza n'egyemizannyo okulaba nti amasomero gateese standard operating procedures eziziiza ebirwadde bino mu malwaliro. Naye twagala n'okukubiriza ab'amasomero okulaba nti abaana b'essomero babategeeza ku signs and symptoms obubonero okulaba nti abaana bamanyi obubonero buno bw'ebino birwadde bwe banga wafunyeyo a developing obubonero batutegeeze mangu.